mwebale kwe kumira kumukutu nze sega wa mureshidi amotabani uo mugenzi Sam Engora onono nga ye Sam Engora Okero Junior NRM emuwanze kedusi ya gendo bachi ikirira mukalulu saidi zeyo mchitunde cha Oyam North nono onorufa jumalo kuwangula muna NRM mune Dorothy Amoro uwanguzo olubufunye na waga na gamanti akalulu agena kubera nga akawuta buva era asobole okwesoga parliament eyegwanga ya Uganda tugendeko kusaidieri eya Kato Lubwama kusaidia Kato Lubwama munange abamu bavuddeyo ne bagamanti abana temugeza ne mumenyawo essabo lya tata wammwe yaleka mwano mwano kubaddeko akulira enzikiriza eyo buwangwa nenono amanyikidwa nga jumba aligawesa onyabudeo na agamanti Kato Lubwama ensonga lwachi ali yateekawo ebintu ebyo makage aina ensonga lwachi erakiriza mu busamize na agamanti olunaku lubalikera kumacha ne bamenyawo essabo eryo ekisoka bagenda tandika okugweddalu abana bagenda kutandika okulwala sina kindi okufa obwavu mu maka nebirala bingi nnyo era agamba nti mu kiseera kineno nga tebannategeera emmandwa za Kato Lubwama zigenda kudda kwani balina sooka kugumiikiriza essabo eryo nga weeriri emmandwa we zirijja ye kyayise okwaza lubaale nange si kitegeera naye bwate bwajogedde nti obana atuula okwaza lubaale ye lubaale alyesalirawo eithe essabo eryo lisigalawo oba balizimba mu kifo ekirala naye agambye saawa zino temwetantala okugezaako okumenyawo essabo eryo nti Kato Lubwama ekyamuteesaawo essabo eryo si lwakuba nti naye yali ayagala wabula yali ayina ebizibu byagala okwewonya n'asalawo akkiririze mu bajjajjaabe so temwefuula bagezi temwegezi waza essawo lya taata wammwe temugeze ne mulikwatako yalizimba uwe lili uwe abamwogerera mubaveeko ebigabadde bigambo bya jumba aligaweesa kati ye Dr. Adam Kimala onono yaliko katikkiro owekika ekyemmamba eyagabunga era ono yakulirako olulimi Oluganda yomu kubakulirako olulimi Oluganda kati yagambye naye mukongerezaako nti omuntu bwabanga alina kyazimbye naleka ku nsi si kirungi mu abasigaddewo kisanyawo n'agamba nti nno mu biseera ebitali byakawala Kato Lubwama alibawa obubaka n'ababuulira kikyayagala obubaka bwalibawa ndowooza obubaka kyabategeeza kwe kuloota kubawa emisomi kyeŋŋenze maaso n'okubeera nga ntegeera nti we muliroota oba Kato Lubwama waalibaloosa kyayagala okukola obulira bulungi nnyo kye muligenderako waalibagamba nti essabo eryo mulirekeewo temulikwatako waalibagamba nti mulijjeewo era libalaga waliba ayagala muliteeke ono agasseeko n'agamba nti omuntu waafa era asigalawo asigala omwoyo gwe gutambulira mummwe nga gubawa obubaka ku ki kyabayagala mumukolere so ye mu kunyonnyola kwe alaga nti omuntu waafa si nti agenda mu ggulu oba mu geyeena wabula omuntu waafa asigalawo ku nsi omwoyo gwogwo walimuba muziise mubiri naye omwoyo gusigalawo ate kyeguba gubasabye mwomuyino kitambulirako okusobola okubeera obulungi ebyageze maso n'okubeera nga bategeeza kitemwetantala n'olunaku n'olumu okugamba nti mumenyawo essabo eryo omugenzi oba Kato Lubwama omulonge yabuuka lyaleka mubitegedde nze ssegawa mureshidi.